Ensisinkana abakulembeze b'omukago gwa The Democratic Alliance wano mu Uganda gye babadde munaakulya oludda oluvuganya Kenya Raila Odinga. Ngono yakulya n'omukago gwa Code Alliance yabaddewo ku weekend ewedde mu kibuga Nairobi. Abakulembeze baffe FDC kano Dr. Kizza Besigye agenda okwesimbawo ne bannaffe betuli mukago gwa TDA baawubyeko ebigere Nairobi. Amama Mbabazi ne Dr. Kizza Besigye beba kulembedde mu timu y'abannamukago gwa TDM kusisinkana Raila Odinga n'abakulu mu mukago gwa Code. Okusinziira ku omu ku bagezi mu TDA Ibrahim Ssemujunganda, ensisinkana eno yamukweza nnyingi ze batesetese n'abakulembeze mu mawanga agaliraanye Uganda nga bateme empenda ez'okutwalamu obuyinza omwaka ogujja okulaba ng'eggwanga ligenda mu maaso bulungi. Tunuulire bo basobodde batya okutuusa obukulembeze pulezidenti omu n'akwasa omulala n'ekibiina ekimu ekiriko ne kikwasa ekibiina ekirala. Ekintu ekyo Kenya yeyoke yaakakiyitamu wano mu East Africa. Kenya yalina ekibiina kya KANU ne kiwangulwa abannaku kati ate ne bawangulwa Party of National Unity erimu Pulezidenti Uhuru Kenyatta ate nga neyasobola kubeera wa KANU. Kino ekyo Kenya waliyo ebyokuyigako bingi. Ssemujungu asinzidde ku kitebe kya FDC Najjana Nkumbi era nga tayagadde kwatuukiriza byateeseddwa akagamba nti enteekateeka ze waliko zaakunoonya nkolagana ezigenda okuyamba eggwanga ng'obukulembeze obuliko kati obwa NRM bumaze okugibwako omwaka ogujja. Y'ensonga lwaki twagenze Kenya, enteekateeka zaabwe zijja tutwalako n'ebitundu ebirala, Rwanda, Burundi ne Tanzania. Raila y'omu ku bannabyabufuzi abateerya ntama era nga yadda zaawangula mu bululu obw'enjawulo akyali w'amaanyi mu ggwanga lya Kenya. Ono kwatagana n'abooludda oluvuganya mu Uganda bakiraba ng'ekibongera amaanyi okuvuganya mu kalulu akabindabinda. Aba FDC era bavumiridde n'ekyakakiko k'ebyokulonda okwongeza nga ennaku ez'abeesimbyewo okuba pulezidenti mwe balina okulangira n'okuzzaayo empapula nga bagamba nti n'akakiiko kakikola kuyamba gavumenti eri mu buyinza. Twagala kuddamu kutegeeza mwami Kigundu nti bw'oba otegeka okulonda okw'eggwanga lyonna tokufuula nga kulonda kw' NRM kubanga olunaku lwaleero twabadde tukunze banne FDC bonna mu ggwanga okuwerekera KANU Kizza Besigye ng'agende n'abola okwewandiisa. Naye ku lwokutaano mwami Kigundu n'alangirira nti okwewandiisa kati kwongezeddwayo. Naye ng'ekikwongezesaayo mwami Museveni ne NRM baabadde tebanaakweteekateeka. Kuba mukimanyi bulungi nti mu Constitution ya NRM bateekwa okubeera ne National Delegates Conference esalawo ani agenda okwesimbawo. Museveni yagenze nakwewandiisa nga tebanaba kumusalawo nti yeesimbyewo nazaayo empapula. Kaakati Kigundu kye yakoze yeefudde nga mobolayiza we NRM. Electoral Commission fe ebibiina ebirala tutya kwakola nteekateeka nga ziyingira mu ze Electoral Commission. Naye kati Electoral Commission yakoze nteekateeka nga ziyingira mu nteekateeka ye NRM. Kino wabula omwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda Jotham Mutalemwa akiwakanyizza n'ategeeza nti bazze beebuuza ku njuyi zonna buli lwe babadde bongezaayo ennaku. Those ones we consulted when we were coming up with the roadmap through workshops. And remember we have a constitutional body called the National Consultative Forum. Edward Muhumza yakusakidde gulye lino ku Bukedde TV.